nkusinza Mukama nkugulumiza omulungi gwe wekka Yesu gosaanidde okuweebwa ekitiibwa gosaanidde okusinzibwa gosaanidde Mukama wange Taata eri obulamu bwaffe n'eri baganda baffe n'eri bakadde baffe Taata nkuddiza ekitiibwa kulabo n'ab'okuumye era b'olabirira nkusinza kubanga tuli mu mpya zo Mukama omulungi webale gwatuleese Katonda omulungi era nkusaba okuyimiriramu naffe Katonda omulungi okweseza obudde olunaku olwaleero Mukama Taata tusaba okutukulembera byonna bye tugenda okukola byonna bye tugenda oyitamu Mukama gw'obeera omukulembeze waffe Taata omulungi saabisi tusaasire mu byonna tusonyiwe omulungi Taata ayinza byonna oli munene oli wanjawulo saasira obulamu bwaffe sonyiwa obutalituukirivu bwaffe byonna gye tutambulira byonna gye tulowooza bitabisa nnyo otukuvu kitiibwa Mukama yimiriramu naffe Taata obeere ku luuyi lwaffe ozze obujja obulamu bwaffe mu linnya erya Mukama waffe Yesu emitima egimenyese Mukama tukusaba gw'oyinza byonna sibayo byonna Mukama emitima egimenyese abalwadde bonna abali ku bitanda abali maka gaabwe abalumizibwa mu ngeri ezitali zimu tubasitula nga tubawunga mu mikono gyo Mukama Taata tukusaba okubasisinkana manyi nti emiggo ejja kuba ku musalaba e Gologoosa giwonya buli ssekinnoomu mu linnya erya Yesu ndagira enkola zonna ez'omubi ezitambula zimuguma zitaagune wansi ezitaataaganya ebirowoozo byaffe ezitaataaganya obulamu bwaffe ezitumalako emirembe tuzisazaamu era tuzirinyirira Taata omulungi zigende mu ssanyu enkalu mu linnya erya Yesu emyoyo gyonna tusanze masaŋŋanzira amakubo mwe tuyite tuwamba obulamu bwaffe tugizikiriza era tugana ssanyu okufugira mu bulamu bwaffe mu linnya erya Mukama waffe Yesu Taata walabisibwa omalawo emirimu gy'omubi sitaani wonna we yeegulumiza Mukama wange Taata mmanyi nti walabisibwa okubeera ng'omalawo emirimu gye malawo emirimu gy'omubi Mukama wange Taata mu booluganda bakadde baffe mbaka gaffe sitaani tukusazaamu era tukulagira okufa okugenda mu ssanyu enkalu mu linnya erya Yesu nga tuwulira ekigambo kya Katonda tulagira embeera zonna ezidde ekigambo mu bulamu bwaffe Taata omulungi tuzizikiriza era tuzijjawo nga tutekansiwa ebigere byaffe mu linnya erya Mukama waffe Yesu omwoyo omutukuvu ssebo tukwaniriza okubeera wamu naffe jagoyogera eri obulamu bwaffe Mukama ekigambo kikole mu bulamu bwaffe Taata kitwongereyongereyo Katonda omulungi tusobole okutuusa mu bwakabaka bwa Katonda Mukama gw'oyinza byonna ffe ku lwaffe tulina kye tuyinza tulina kye tusobola Mukama w'otali tukwaniriza Mukama okubeera wamu naffe Taata omulungi tuwa omukisa nga tumufa kino Mukama manyi nti watuwadde dda omukisa nga tuyingira era betuma Mukama wange Taata nga tumufa kino Mukama katupulume n'omukisa abazze nga banyigirizibwa abazze nga bamenyesa emitima Mukama bonna baddeyo nga basumuluddwa mu linnya erya Yesu nsaba nga nkwebaza nga mpita mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ekitiibwa mbiddiza Katonda mu linnya lya Yesu kkiriza Katonda akukulembere tugenda kisanga mu kyamateeka omwenda era n'okutandikira ewa tusome amateeka essula y'omwenda kutandikirawo wulira ggwe Isirayiri ogenda okusomoka Yoludaani leero okuyingira okuli amawanga agakusinga obunene n'amaanyi ebibuga ebinene ebyazimbibwako ebigo okutuuka mu ggulu abantu abanene abawanvu abaana b'anaki b'omanyi era be wawulirako nga bagamba nti ani ayinza okuyimirira mu maaso g'abaana b'anaki kale manya leero nga Mukama Katonda wo ye wuuyo asomoka okukulembera ng'omuliro ogwokya ye alibazikiriza era alibamegga mu maaso go bw'otyo bw'olibagobamu n'obazikiriza mangu nga Mukama bwe yakugamba. bajja tugaa nti Mukama yakulembera amiina atugambye mu ssuula esooka nti wulira ggwe Isirayiri ogenda kusomoka Yoludaani leero wulira ggwe mulokole ogenda kusomoka amiina buli lw'okkiriza Katonda n'atambulira wamu naawe n'atambulira mu birowoozo byo ogenda kusomoka ebyo byolabanga ebizijjagadde mu maaso go byolabanga ebigeze ebiri awo ebikulemesa okusomoka emitala w'eri buli lw'okkiriza Katonda kkiriza Mukama nti asobola okubijjawo Mukama yeebazibwe buli lw'okkiriza okulemberwa Katonda olina okubeera ng'otambulira mu kigambo kya Katonda buli lw'obeera mu kigambo kya Katonda togenda kuziyizibwa mbeera togenda kwerabira Katonda wo Mukama yeebazibwe
wulira Isirayiri, wulira gwe mulokole. Ogenda kusomoka leero Yordani naye gisomosa otya? Amiina. Olina okukkiriza nti Katonda gwe wakkiriza waali asobola okuggyirawo embeera ey'egulumiriza mu bulamu bwo. Mukama Katonda gwe wakkiriza asobola okuggyawo obwavu obwegulumiriza mu bulamu bwo. Amiina. Olw'okuba gw'ogamba tata wange mwavu, mama wange mwavu, senga teri mugagga, famire yange yonna bwetyo bweri. Kwekyo kyokkiriza nti naawe era ojja kukibeera. Amiina. Naye ffe tuli ggwanga ddonde, tuli baana ba Katonda gwe twakkiriza munene.